eno yavukedde TV programu emikolodemba gulyutya omulabi wafe omulungi kansubira tubikutambulira bulungi olunaku nno olwaleero gwe atweyunzeeko ku sande eno twagenzeeko wala era nga tuli iganga eno akaalo bakayita Ntinda Village si Ntinda eno ye Kampala naye nga tuli Busoga munnange gwe atulaba ku sande eno era nga njagala naawe obeere ng'oteredde awo mu ddiiro lyo ate nkulage omunyankole gwe yeewangulidde omusoga Monique Namukwana wamu ne Henry sweetheart we baby we nga Monique avudde California eri mu state era nga ne Henry akolera Boga Nigeria nga tetunakulaga ku mukolo gwa Monique ne Henry kansoke nkujukiza ate ebyafa mu sanda yaffe eri eyayita Nakibuuka Rachel wamu ne kibebi kyeki Saturday Obed nabo munnange baayugumya Nakifuma omwana Rachel yamachinga colors anti red ye yakwata akati ate era ne Obed yalaga essanyu lingi nnyo olwokubira nti Nakibuuka amuleese mu maka g'abakadde benkwaniriza mu mikolo n'embaga era nga njagala olave Monique omusoga nga yingiza bwo Henry omunyankole laba combination banangera kwetambuza kakati ya mujeri embalala atene mulete eno ebusoga iganga Ntinda byona byona gena kuberango biraba kumukedde TV Enono side jendiko ye yabako tubanno bakuberanga ate bayingira une echenja ulochenda bye kumukolo guno banange Ntimbe nsanyisiza nnyo njagala mbuze kubaye mukyala ndaba ali mu kutetenkanya mbera njagala mbere nga mubuza akatubulire ekintu kino ate yakikoza atya mukwano nsanyisa okula wako kubuke kale nyabana ekyebale amanya gafe tuwamta Catherine babiri watimbye bino byendaba nze Ntimbe batuje Kampala ne batulete iganga Tukuliro kweseza mukodiyo kibambye kifo kirabise bulumu mugole yatugambye nti ayina gold and white gold and white si kala nyangu ya kujayo bifananyi kati fenga ba professional decorators ne tumuteramu and more print nga bolaba and more print ne tusobola okuvaayo bulungi bwe kitinyabo ate ekirala tukozesa nnyo ebimuli ebiri fresh fresh flowers bring out decorations very well Mulinga bingi nnyo wantu nga bali busy this time round ekintu ekifudde simple lwaki because it's an introduction if it's a wedding decoration yembaga si ya introduction okay. Ina bwenyongera mu butono naye nga at least so far so good Nyaka bambi binyumye nnyo webale kusimanya ko webale kola nange nsanyise nnyo kuba ndi mulabi wa Bukedde TV kati bwe nabangi tunulidde ati oba nenera banja kusanyuka nnyo oli bulungi se ndi bulungi mukwano nga bwebale kulabika bulungi bwebale kusiima mukwano nga abasoga munyirira okufa naifu abasoga tutyo tunidira ninze sengo owensonga banange era nsanyuka okubabona banange abakozi ba Bukedde mwena mwebale kututeera Bukedde nakulu no mwana wange ndi kuulira amasano mabitirivu ino era amasano nina mangi ino okubona nga ntuse kulu nakulu no mwana wange Monica namukwana atukoleire ekyamagero mu maka muno muteeseteese olunakulu no mwana wange Monica namukwana nga ali kujja okugemagana ni mwana mwine indi nawe Henry bakola obufumbo obutukuvu Monica yalonze gwe okubeera sengo w'ensonga oluza yasinzidde ku ki munnange Monica namukwano okunnonda omanyi mwana wange oluganda lubeeramu omukwano nze sengawe omukwano ne tubeera nagwo n'okulabika obulungi mwana wange omusibirira entanda munnange omwana wange oyo entanda gye musibirira bambi alina okubeera omukakamu mu bufumbo bwe nganze sengaawe kubanze sengaawe munnange ndi muguminkiriza era nange kye musibirira nti labira kunze sengaawo obeere muguminkiriza mwana wange Monica mukole obufumbo obutukuvu kubeeranga akuleetedde omunyankole toyina buzibu bw'okirabyemu
mwana wange sirina buzibu bwonna okundeetera omunyankole mu maka muno kuba munnanga abanyankole tetuli naiba nabo naye nabo twagala okubasika tubeere wamu era ndi musanyufu nnyo ku kyo. Singa obubaka obusembayo? Obubaka obusembayo mwana wange bwakubeebaza nti mwebale kujja mu maka gaffe ne mutusanyusaako bwe mutyo. Ate abagenyi mulindwa betulindiridde akaseera akawezeeko y'essaawa batuuse bebako bagenda kubeera ng'ate bayingira mu kijala nga balaba ate nga n'abasawo nabo baabo bayingira bagenda kubeera nga bagema abako. I'm going to go to the hospital.